Zino eno bbiri. Winnie Nabisubi nga musuubuzi wa byuma mu Kisenyi tumusanze mu kusoberwa olw'abantu bayise abafere abeeyisa abakozi okuva mu poliisi okujja ne baagala okutwala emmaali ye ku kifuba nga bagamba nti yagigula mu bukyamu. Bo interest yaabwe nnene nnyo, si yakunoonyereza ku musango wabula kutikka bintu birimu. Nababuuza mugenda byawula mutya kuba bifaanagana. Muffe tujja tikka byonna bwe tunaamala okunoonyereza onaagenda n'obinona. Naye nammwe nga mumanyi poliisi ya Uganda ku bubbi obulimu. Okusinziira ku Nabisubi, ebyuma ebyogerwako yabigula butereevu okuva mu URA era ng'alina n'empapula zonna eziraga obukakafu. Bwe mba mprovidinze empapula zonna nenzibalaga ate ne musigala nga mukyatambulira ku bizinensi yange, olwo kye mba mwagala oba kye mba munoonya mba sikimanyi. Omusuubuzi ono ategeezezza nti bano balumba amaduuka ge ku lunaku olwokutaano ne bateekako kufulu awatali nsonga n'emu, kyokka nga kakiiko k'ekyalo ke kamuyambako ne kabalemesa okubitwala. Ssentebe wa Kiganda Zooni Dirisa Musoke ategeezezza nti ennaku zino waliwo abantu ba bulijjo abeeyita abakozi ba poliisi n'ekigendererwa eky'okunyagulula abasuubuzi. Abantu kati bayiga amagezi bapakasa ssente. Gwe bw'akumanya nti tojja kusobola kutuuka wa chairman, wakati awo wakunyagira. Bw'akuziga nti ewa chairman osobola otuukayo, woowonera. Abagambibwa okulumba omusuubuzi ono kuliko Mujobe Anthony nga mu kiwandiiko kye yaleseewo kiraga nti mukozi wa kitongole kya Flying Squad, Godfrey Tumuhimbise ng'akolera ku poliisi ey'e Nansana ne Nelson Maseruka. Guno si gwe mulundi ogusoose ng'abasuubuzi bano bataataaganyizibwa mu ngeri y'emu. Ennamba z'amasimu eziri kuno n'amannya agaliko be beeyita abasirikale abaggalawo sitoowa zange nga bakozesa bikaadi eby'ebicupuli bye balaga abaana ne baggalawo sitoowa ne bawamba amaduuka gange okuva ku Lwokutaano paka n'olwaleero. Bwe tutuukiridde amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirirwano Luko Isigire ategeezezza nti ensonga zino tazimanyiiko. Wahida Nampima Lubwama, BBS Terefayina, agesigika.